okunaanika enviiri, okusiba enjala n'okwambala engoye. Njagala okwogera ku kintu kye bayita obuyonjo obw'omubiri. Omusajja akyogeddeko ng'agamba tebubanga bwa kungulu kwokka, ng'alinga agamba n'obwokungulu bukulu nnyo. Kati abasinga tutunuulidde nnyo munda naye kungulu. Bassebo ne bannyabo mwenna muli bantu bakulu, naye omuntu omukyafu atama. Omuntu omukyafu ne bwakuleetera ettooke nga liriko ennyama ojula oddyozaako. Omuntu omukyafu otuuka n'okweraliikirira bw'ogenda okwebaka naye. Njogera ku eriya y'abasajja, njogera ku eriya y'abakazi. Tulwanyise obukyafu. Okimanyi oli mufumbo, munno buli kaseera omuyita oyagala omukuba akaama I love you, naye buli lw'omuyita naye agamba I know. Gw'olowooza akukakasanga bw'akimanyi, kumba alwana kugamba nti nkimanyi naye I love you ewunya. Mwabasajja abali wano mbeegayiridde, nze ekyakyankalanyanga amaka ga kitange ne mmange bwali bukyafu. Taata wange yali musajja atayagala kunaaba, Mukama yamujjulula, tajja kundaba. Yali muzimbi, naye nga maama buli lwakomawo ze mbawulira omusumba agambye nti abaana kye balaba lazima baba bategeera. Nga maama izo mbuga agenda onaabe, nga mugamba nze nanaabye ku sayiti. Naye gw'omanyi okunywegera omuntu nga yanaabye ku sayiti, n'ayagala yeebake naawe mu ssuuka, n'ayagala okitegedde, naye ng'akamwa kalinga kante. Omuntu omukyafu atama. Bantu mmwe mulwanyise obukyafu. Abaami bammwe babaagala nnyo, omukyala waakwagala nnyo, naye waliwo ekikuvaamu, waliwo akantu. N'otuuka ekiseera n'owulira omusajja, otuuka ekiseera n'owulira nga newe weetakula weesiiwa, naye wakusiiwa, ekkolye erikusiiwa, naye ng'oganze ndi mu kunoonya Mukama. Oli mukazi mufumbo, gwe n'otuuka ekiseera okutuuka mu kisenge ekiro mwe mubeerenga ready. Temwetaaga nti ate omusajja alina kusooka kunteekateeka ngende naabe, ate gwe beeranga ready ng'ogateeke mu kyemba. Lwaki olinda omusajja okugamba nti leero ngenda kujja tukiike olyoka onaabe, n'olyoka obajjula nga wenna olinga ng'ekigugu, ekintu wabawo ekisuususu eki. Mwe kambabuulire, ffe tuli bakojja, tuli basenga, tujja bibagamba kubanga tukooye okusaba essaala nga tuziyiwa ku lwazi. Ffe abasajja tuli bwe tuti. Ne bwe mba nkwagala nnyo, ng'amaanyi ngayina, nga ne saluti nzikuba emirundi 7, bwe mpulira akasu konna akakuva wammanga eyo, saluti egwa. Ne ku sayidi y'abakyala bwe muli, wadde omwami omwagala nnyo, naye kasita avaamu ekintu. Lwaki teweemwako? Era Yesu yalina okujja. Bwe obeere n'omwana wa munno Mande to Mande, buli lwayawukana naawe n'afuna akatambaala ne yeenyiga, sitiruwayawo amusala, asala buli kaseera. Kyo kikyo.
infection musumba infection kumbe bisitiru wayabyo gendo obisale omwana w'abandi amize ebikerenda amize ebidagala akugamba weerongose nti omusajja talina kwegira alina kubanga musajja olimba genda otereze system awo. Ekyokubiri omusumba yakyogeddeko obukodo. Abasajja kambabuulire omukazi ne bw'oli mugamba nti I love you yeetaaga yamugambe nti I have given you this. Kyekyo nze nategeera mukyala wange kyayagala oyo omulaba oyo tayagala ice cream tayagala matooke tayagala ki ye amanyi bw'omugamba I love you kwata mu nsabo muwe ku pepa oyo amanyi sente. Oyo ategeera nze namutegeera nga nze Naalongo mumanyi owange tayagala birala kwata ku sente muwe ku sente. Naye n'okodo walla bannanga omuntu omukodo atama. Basajja mmwe kambabuulire mu linnya lya Yesu omukazi bamuwa ku sente. Oyo ye maama w'abaana bo oyo yakuzaalidde abaana oyo yamanyi ennaku yo yamanyi gye muvudde yamanyi bwe mukaabye muwe ku sente. Muwe ku sente. Ononzi wa malaalo bwe n'ogenda n'oli emitwalo 10 kwa kashiya n'oleeta mukeme. Wabawo wotunulira omusajja ng'olaba ye munene nnyo ate akakazi katono n'ogamba naye bano balya ku mmere y'emu ng'olaba waliwo enjawulo. Basajja mmwe mumpulira n'abali ku online mutandika okuwa abakazi ku sente mubalenga ku kashi muziwe ku baana b'abantu. Oyo Naalongo nze nina ebintu bye nakolanga nga ndowooza birungi nagendanga n'engula engoye ngenda okagula nga tetekamutuuka bwe yatuuka naŋŋamba nze tongulira tebyange tojja bisobola mpa sente. Z'owange muwa sente yamanya mpata sente n'omugamba genda oba asibye enviiri oba aziridde oba agulidde baana be zize. Wulira nammwe abakazi muyiga okuwa ku basajja ku sente zammwe. Gwani yagamba nti bw'ompa ku sente z'obutuka